People power! Our power! Our power! People power! People power! Our power! Our power! People power! NUP! Everywhere! Everywhere! NUP! Banange! Mwasuze bulungi basebone banyabo. Mwasuze bulungi bulezi. Mwakete bulungi. Mwakete bulungi na kasi. Mwakete bulungi na kasi. Mwakete bulungi na kasi. Kulia. Tuluna kapu nembero jibanyi Mr. President. Banange, tugenda mukono olwaleero. Olabye, yukumare banga dene polisi ebadde efuba okwekwasa obusonga songa. Okuva kamuli batulemesa okutuukayo ne batukubatia gasi na yona yona gye tubadde tulina okugenda nga bagezaako tusindiikiriza tulwanagane nabo bafune ensonga lwaki batta abantu, lwaki basiba abantu, lwaki batusiga ekifaananyi nti tuli bakozi ba ffujjo. Njagala okubeebaza mu ngeri enjawulo, mukumi obuntu mulamu, mukumi empisa, era njagala obasaba tugende maaso n'enkola eyo nga tukuuma empisa, eky'omukisa omulungi bino tebiri nga biri ebyedda, kati ensi yona yona erabe ekigenda maaso. Abali kamera mbeebaza era nyongero basaba temujja kamera zammwe ku bantu baffe n'akwabo abatutulugunya. Oluvannyuma lwa byonna nga tumaze okulaga empisa, tumaze okulaga nti ffe batuufu be bakyamu, baswadde baswadde ate nga bamanyi bulungi nnyo nti buli omu kyakola alina okisasulira akabeere ddi, so ne bakakana oba ne balaga obubonero obw'okukakana. Nabategeeza twasembayo ogezaako okugenda gye twali tugenda gye batulemesa, ne tukomawo ne bannaffe ne babasiba tebana nabata makomera, naye ne tugenda ttiimu yaffe negenda neraga poliisi obukyamu bwabwe. Omulundi guno ne basuubiza nti bagenda kukola bimenya amateeka, twetegese okulaba oba tebakola bimenya amateeka. So tugenda mukono okola olukuŋŋaana lwaffe mu ddembe. Njagala obasaba empisa ze mbadde nazo ze mba mukola ki musigaza. Tewabakola fujjo ate temukkiriza mukozi wa fujjo yena yenna twerimbikamu. Bwe muba mutambula ku kkubo mukuume empisa, aba emmotoka ezaagala okuyitawo muzireke ziyitewo. Abantu be tuwubirako nammwe mubawubireko mu ddembe, n'abo abali abatagenda kuba naffe temuyiika mu kkubo wabula mutuwubireko nga muli kusaidya ekkubo. Abalina akawera akamyufu kakwate okawuube, tekimenya amateeka. Alina olugoyero olumyufu lwambale, tekimenya amateeka. N'ebyo nango bikola mu buntu bulamu, ng'obikola mu mpisa. Tulina obuvunaanyizibwa okulaga ensi ffe baani, okulaga ensi ekifaananyi kyaffe. Mulabye ne bannaffe bangi nnyo bagezezzaako tusiga ekifaananyi ne batuuka n'okugamba nti ate ffe tulwanagana ne bannamawulire, ffe tukuba bannamawulire, ne bwankubadde balaba abakozi b'ebikolobero. So tulina ffe ekyokulwanyisa kyaffe kwekuuma empisa zaffe, ne tumakinga sure ekifaananyi kyaffe tebakyonoona. Tumanyi nti abapoliisi newankubadde beeyamye obutamenya mateeka, bo mbamanyi boogera ekintu kimu ate ne bakola ekirala. Mubaleke be baabeeswaza, ffe tukuume nga tuli ku mulamwa gwe tugenderako. Kakati tugenda mukono omulamwa gwaffe, naawe asobodde okwogera n'omuntu nga tetunnamutuukako. Omulamwa mu miramwa gyonna gwe gw'okuzzaamu abantu amaanyi, obutamala mu maanyi, n'okusindika message out there eri abantu bonna bonna nti tuli bangi abaagala enkyukakyuka, tuli bangi ate tuli bamadirivu. So n'obugambo obwo njagala okubajjukiza nti tusimbula wano tugenda ku njogezi grounds, ekifo ekiri emukono kyetwakanyizaako n'abapoliisi nti bwe tugenda okolera olukuŋŋaana lwaffe era tutuukewo bulungi. N'abali emukono bemanyi abandaba ku mutimbagano, mujje mwena tusisinkanawo ku njogezi grounds. So n'obugambo obwo njagala ani alina imaani leero ambasada wa purabesi na tete oŋŋambe mbidde mu luzungu ambasada onobinziramu mu luzungu byenjoge erinnyo limuluma. So friends, we are heading to Mukono Njogezi grounds for our engagement. That's where we're going to speak to the people. As you all saw, the police has always been trying to brutalize us in a way, in an effort to provoke us so we can retaliate with violence and justify their violence against us. I want to thank you. You've remained civil, you've remained non-violent. Let us maintain that so that at the end of the day, the whole world sees who is wrong and who is right. Ambassador Afia Besenate, tuwe sala, kama tukulembe. Adui nani, adui nani, adui nani, adui nani.
adui Museveni wenyewe Tusonge mbele Tusonge mbele na bidii Tusonge mbele Tusonge mbele na bidii Raisi wetu Raisi wetu Chagulani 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 Biko pawa Alors, il nous...